kufa tugenda kuzikiza we tuba twayingira kino tujja kufa tetugenda kuzikiza n'ensi yonna ngitegeeza ngigamba nti Museveni tetugenda kukkiriza kumwegayirira tusonyiwe tetulina kyatulanga tulangibwa kubanga twakuuma akalulu ka Kyagulanyi n'okumuwagira kye kitusibizizza mu makomera bwe kibanga tugenda kufanga tufiirira ensi yaffe ekyo tusazeewo okukola naye tetugenda kwegayirira Museveni kututa kuba tetulina kye twamusulira twagala tuyimbule kooti obujulizi bugibuze etandise kwagala tutemula naye ekijja Mama yamukola bitupa ne mawulye mu bawo bano bakimukola abantu Munasaba kwa bamenye menya magulu kukobawo watu kozechi watu kutumya bana babwerere People power. Our power. People power. Our power. Omwo batwalidde Ssaanya akamotoka kemulaba kwe bali mu kutwaliramu Ssaanya. Yes, batugobyeyo eyo. Batugobyeyo era abaana babakubye nnyo. Yes, tuli wano ku kooti. Gwe yakatuuka sharing nga poliisi yeefuuse ekizibu wano.
Nywera toli mubi wa mabati amasomo kubakubawo bannamawulire kamera bazigobawo bakubye essanya bamuyisizza bubi lwaki bagobawo kamera nga batukakkanye tuli bantu balungi bwana mwe mutubeeredde balungi ogobyewo oli mugobawo kamera mwe mwana ffe tuli banyiivu mwe tuyise mu bingi mulebutabira bakuyita nga tubatuma kuyingira kale ffe katufulume naye kamera muzirekeewo zikwatake kitundu kye muliko kamera muli muzigobawo mugobyewo bannamawulire mugobawo abantu mumukuba uyo kene bamugenda bamenyemenya oliwa Era omukazi nnyo. Omukazi nnyo. Osobola tekibuuzi. Lokuwuya jja. Lokuwuya. Yes. Are you sure? Sorry, mba sikulabye. Kabasalidde. Jangu ositule. Sisobola kasitula.
Kutama wansi msoka. Mbana atero tukuba. Wakanso wamma. Ngenda kugera katono mu Buganda, kaso katala genda kugera mu Luzungu. Then rope byonna ajja byoke. Amanyino no so katana tamanyizo. Agende. Tibadde. Zibako. Tandike. Kai, tandike ndo. Yes. Nani? Tubadde mu kkooti okufuna ensala okusaba kweyimirira omulundi ogumulala. Tumanyi nti mu lwasooka bagamba abantu ab'emiridde si ba muzinzi, n'obuddako kye bagamba kye kimu ne bataako abantu 4. Kakati omulundi guno twaleeta abakulembeze abakulembeddwa ku lundi okuganyawo ne Musenyeri ne ba MP abalala ne Meeya nga tumanyi tukigamba kkooti nti omulimu gw'omuntu eyeeyimirira kugamba nti ono nja kukakasa nti akomawo wano paka omusango gw'okufa. Kaakati olwaleero kkooti ebadde tuwa ensala n'etugamba nti kituufu abantu bano tulina obuyinza obubata, kituufu abantu bonna be baleese ku lumu abeeyimirira balina omuzinzi era basobola okweyimirira omuntu. Mbo naye ne bagamba nti tujja bata bonna 28 abasabye olw'ensonga nti ekisooka tebalaze maka bwe babeera, ekyokubiri nti bayinza okudduka. Kaakati ekisooka kyetulowooza nti n'empaaba yaabwe yennyini tebata kyaki yalaga buli sekinnoomu amaka ge gy'abeera ne bakirambulira. So ekyobutaba n'amaka ekyo kyakwekwasa. Ekyokubiri okugamba nti bayinza okudduka nga waliwo olwedda abaateebwako balabika bajja mu kkooti, ate n'okugamba nti bayinza okudduka osinzidde ku ki ng'ate olina abeeyimirira ab'omuzinzi b'ogambye singa badduka tweyama tujja baleeta. So tuddamu kye tukaatiriza kye tugamba bulijjo ky'emisango gino gya byabufuzi. Kyova olabanga n'okubata batugamba twegayirire, n'abasibe bagamba bakkirize oba babasuubize ssente. So si byamateeka n'okubeera wano mu kkooti eno bya byabufuzi. So tumanyi nti abantu bano bakozesa amateeka okubatulugunya kye bayita constitution, era tebali mu bwenkanya, tebali mu mateeka. Ffe kye tujja okukola tujja sigala nga tukozesa amakubo gonna agali mu mateeka agasobola okulaba nga bayinga. Adawo obadde oyimirira kubanga olw'omusana We came here, the General Court Martial, regarding the bail application that we made for the 28 persons that have been in detention for now close to 4 years. On previous attempts, court rejected their bail applications on the basis that the sureties they presented were not substantial. This time around, previously we had presented family members. This time we presented leaders in different capacities, led by the honorable leader of opposition. This time around, court has rejected their bail application on different grounds from those that we based on previously. Grounds that we consider to be flimsy. One is that these persons have no fixed places of abode. Yet the charge sheet that the court is relying on to try these persons clearly indicates their places of abode. The other ground for rejection is that the accused persons are likely to abscond once granted bail, which we of course find flimsy and speculative, and we raised that with court previously because there are people who were granted bail on the same file, 4 of them, and they have been religiously attending court. And these people have presented sureties whom court has found substantial. So we find it very unfair
that yet again court has found a flimsy excuse for denying these people bail and continuing to hold them in but if you judge from what the accused persons mentioned in court, which we even raised previously, that there have been attempts and maneuvers by actors in security service to ask these people to confess to the crime that they never committed, and even with other suggestions that they should allow to testify against the leaders of the party, including the party president, that they can be released. They were even given money, proposals for money. And I think the public has been seeing maneuvers in the media from one of the ministers also making similar proposals that these people should negotiate for their release, which is outside the established rules of how these matters are conducted. So we maintain what we have always stated, that charges and they are even the trial is being conducted in a manner that is politically motivated. But we have a duty as lawyers of these people, as families of these people, as friends of these people, not to give up, not to get tired, and we remain committed to ensuring that they eventually regain their freedom. Thank you, Council. Okay. Local Uganda. Okay. Sika mwema weka katini ona. Anyway, ekibaddewo olwaleero kyennyamiza nankubadde tekyewuunyisa nnyo. Twaze wano okufuna ensalawo ya kooti kubanga bannaffe Olivia Lutaya n'abalala basaba okweyimirira omulundi omulala kubanga bazze bakikola. Gwasooka abazadde baabwe, ab'enganda zaabwe, abaami n'abakyala baabwe babeeyimirira, naye kooti neega nti abantu bano tebasaanidde, tebawewuka kimala. Kugamba bakulembeze bannanga ababaka. Let me summarize. Kati olaba if you had let me finish. So mbadde ngamba nti kikyamu kooti okugamba nti ffe abazze okubeeyimirira tuzito. But you asked that I summarize. So nti ffe tuzitowa ekimala, naye ate oganya omusango guno gwa byabufuzi nga bwe tuzze tugamba, kubanga mulira eri baminisita baani bagamba nti kakati abantu bano tuteese ne gavumenti naki batubuliddeko nti waliwo ofiisi omu w'amagye era abadde mu kooti bamuyita Nakwesi abadde abatuukirira eyo makomera kakati mukkirize omusango guno bajja bawa miliyoni 2 buli omu bajja mu birala. Kikulaga nti bagezaako okukola ekisoboka kyonna okulumiriza abantu bano ku bisango bye bataakola, era nabo bagambye bano abasibe nti tugenda kukkiriza misango gino kubanga tetwazza musango gwonna balaze obutali mumativu ate bazze kuba migo mizibu nnyo, ate nga n'abakuba be bamu kwabo batuukirira nti mukkirize emisango gino kyetutakkiriziganya nakyo. Emiranga egibadde mu kooti munda omwo bakubye abasibe Sanya n'abalala kubanga babadde babuuza omulamuzi nti naye kakati lwaki speed emyaka gibadde 3 tegitandikanga, lwaki temututaka kaluka kooti bamugwiridde ne bamukuba bibatuuni naki babiri bafentinze kwegamba olabira ddala nti bakozesa amaanyi agateetaagisa ku bantu bano. Wowe ogamba nti olina obujulizi obubalumiriza, lwaki omusango tegutandika? We came to court today to receive a bail ruling for Olivia Lutaya and several others who were locked up on politically motivated charges. Previously, they applied for bail and court rejected. Their parents, their spouses saying they're not substantial sureties. I spoke to my colleague members of parliament saying let's stand surety for these people and we see if court will say that we are also not substantial sureties enough. Court today said that as MPs we are substantial sureties, but still that these people might disappear and that kind of thing. But why then do you not release these people on bail? So clearly all of this is politically motivated. That's why we hear some ministers trying to negotiate, saying let them accept and so on. There's an officer, UPDF officer called Nakwesi, who has been approaching them saying accept that you committed these offences, you'll be given 200 million shillings, houses and so on, land, and they're saying no because they did not commit these offences. 60. If you're saying there's some evidence, why haven't you availed it 3+ years? Why don't you avail this evidence if it does exist at all? Clearly this is political persecution and will not stop until these people are free.
beating. Beating. Yes, people were beaten because they were asking the General Court Marshal, why don't you release us on bail? Beat them up with batons, some have fainted, and you're thinking, why all this excessive force? It's not called for, but it's because all of this is politically motivated. Thank you. Ali kutika media Uganda timu Kyagulanyi TV yeye embeera eri wano yeno embeera eri wano ku court martial bannamawulire babagobye emisinde tebagalira ddala mutugobye munda ate ne wabweru mwagala mutugobeyo kuki kamera bazigobyeyo sekasanya bamubyera bamukuluza amagulu yattani bamuganza bonna babakutudde kutudde amagulu babakubye tebagala mu kamera nemo munda omwo balowooza tuli basiru bazza musango ki kisaana nakutambuza bigere okuva wano mpaka kuba omwana wa muno nga kuba omubbi nga twina byetukoye Museveni kozira muchayo kenda kumula muchayi kenya kenda balanga musebo naye unakugenda okwechimala chimala chimala muri ku bujaji ko tamekwenda babati muyo nadali jagendalire yarekera matama na mujalire mbuga sibetwana kebakola mwabakwata mubakubya bigo ate kisoka muswala basilamu ze kinewunyisa mutabaganda bafo babalamu babafu bonna tubagala bino bitu byaddala mwana mutabana mutemule temubasira kyebakola kano kagendera baganda bafo abakwate mundu abasirikale Museveni talina kyuma kimwena yababiika mwena mwina entegeera bana mwetegerere mwine mundu naye buli omwalina omutwebwe oda zaki newe bamatoluma mukama waayo kubeere munamwe mututaase bino bitu byaddala bate baganda baffe mwana ukwatirako walileta sawa bochali bizi Ate